Waiso Edward Agamati aine kirozo kyo kulunda omumyunga akijja ku mukwano gwe yamusikiriza ngabufuna munyoko yali ateeka mu kitono kyokanga jja mu kinene tulira ddala ebintu ebyangu ngu ebyokufuna kugamba nga tekakuwa buzibu buli awo bw'amaanyi nti buli kaseera akabenga kakola ki kakusima mu nsawo nti olina okugula buguza emmere kati ekirowoozo ne nkijjako oyo omukyala nemba nga nange mbuleeta ku faamu obenga olina 3 osobola okutandika okulunda akamyu kubenga olina 2 stiri osobola okutandika okulunda akamyu ate kafuna ng'onaalonda omumyu weetaaga okwetegeeza bino wammanga okulya ekika ekirungi era ekitambula ku katale ekitakwatibwa mangu ndwadde okuba n'ekifo ekiratuuka mu babbi n'ebisolo ebiyigganya obumyu nga pusi ebibe n'embwa olina okukola ekiyumba ekyo nti bwe muzaalira nti tekiyingiza mpewo nyingi nnyo eri obwana obuto naye buno obukulu bwo abo tebulina buzibu onawo obuteeka Waiso Yisirayeli teeka ku bika 3 ebyomumyo nga kuliko New Zealand akasinga okugejja nkazitowa kilo nga 5 ku mukaaga nga n'okutambula katareke kasinga wadde nga kayiganyizibwa nnyo endwadde era okalabira ku maaso amamyufu kyokka sikangu kakuweza ayina California nga kanokazi wa wakati wa 4-5 nga ko kalabira ku maaso amaddugavu nga nakukagejja alonda ne crossbreeding kano kalimu omusaayi omutabule ogwa buno obumyo obuganda n'obuzungu nga ke kasinga okugumira endwadde kagejja ne kaweza kilo 4-5 era nga ke kasinga obungi ku faamu tuddira New Zealand ne tufuna buno obwafu obuli loko obuganda ne tubu crossbreeding kati omwana gwe tufunamu yo cross onagamba nti akamika kulya ku myezi mukaaga era nga buli kamo akatunda wakati w'emitwalo 3 n'omukaaga nga buli kamyu nkatandisa okuzaala kasobola okukuwa 15 buli mwezi nga kazadde obwana 5 nga bwe kakuziza obwana 5 kati buli kaana tuba tusobola okukatunda 3 emitwalo gyaffe 15 gye kasobola okuyingiza kati singa obanga olinaka obumyu 10 nga bwe bukuzaalira buli mwezi nga buli kamyu kakusobola okukuwa 15 ezo sente oba ogenda kuzijja wa wanene mulimu ki ogenda okuwa sente bwe gutyo buli mwezi tufuna obugundi obumyu obuzaalibwa obutakka wansi wa 7 ekitegeeza nti multiplication yaako oba okwekubisaamu kekubisiriza ddala waggulu akatale ko weekali akaeri amahoteri waliwo abo kyamukyomo tulina ne kampanyi ezikola sausages zimanyi okujja nezikola ki nezitugulako then n'abantu abatuliraanye bennyini ne babugulanga abagula enkoko era ffe abantu tutera okufuna obuzibu mu biseera by'ennaku enkulu nti abantu bakola order ne buggwawo ne batandika n'otukolimira alabula ku ndwadde ng'ekimu ku bintu ebisumbuwa ennyo obumyo ng'endwadde zitawaanya enkoko zisumbuwa n'obumyu bwatyo n'akuutira ayagala okutandika omulimu guno okwettanira abakugo ku nsonga nga zino nga tulinayo obulwadde nga coccidiosis alumba nnyo obumyu abulumba nnyo kati era eddagala erijjanjaba coccidiosis mu nkoko era lyogenda n'okukozesa muki mu kamyu naye ffe waneeno obulwadde butubadde tebunnabatulumba olw'ensonga ffe tubuziyiza nga tebunnaba kujja kati ng'ekigaji tubuteekera mu mazzi ne bunywa tumanye okuyenga omululuuza n'ebbombo ne tubuteekera mu mazzi ne bunywa tumanye okozesaayo koneko ka apple cider vinegar ne katunguru kimu ne tugattamu komutinitini ne tubutabulira mu mazzi ne bunywa ebyo ebintu ne tubanga kukola ki tubigema omulundi oguddako tugenda kulaga endiisa enkuza n'akatale k'obumyu David Ssekayombya yakusakidde gwe nkulwabukedde TV agafuna.